Nga tuyingira omwaka 2021 nga 14 January twagenda mu kalulu akabonna nga munonno egwanga lya Uganda mwe lyali lyagala okubeera ng'ate lyeyubula nate lyekutuleko nakyemalira General Yoweri Kaguta ati buhabulwa. Wabula olw'embeera emu oba endala olw'ebintu ebimu nga internet obutabeerako amaanyi amangi agaaliwo naddala ku lunaku olulanga 14 ne 15 nga tulonda akalulu k'oyo eyalina okubeera ng'ate akulembera eggwanga erya Uganda. Akalulu kano kakwatibwamu oba kakyankalana era ebyavaayo obaoliawo na guno gwaka Abannayuganda bakyewunaganya ku ngeri Mwami Yoweri Kaguta tibuhabulwa gye yawaganyamu okubeera ng'ate adda ku ntebe. Nga tetunnaba kubeera ng'eyo yonna tweyongerayo oba okutwala ku mulamwa gwange ogw'olunaku olwaleero, sobola kwerabira ate kubeera nga nkutumirako mu ngeri emu oba endala yonna gy'otuwulirira gy'otumbulidde okubeera nga nate okyatambudde naffe olwaleero. Rugaba yeebala akyakunkuumidde n'obeera omu ku abo abakyangoberera era abakyateekamu amaanyi okulaba nti eggwanga lyaffe Uganda tulwana nnyo okulaba nti likyuka. Abafiiriddwako abantu bammwe omukama batuweera ekiwummulo eky'emirembe, ate nammwe abalina abalwadde malwaliro ag'enjawulo n'abo abali ewaka abayambe nate badde engulu era bakube ku mukono. Robert Kyagulanyi Bobi Wine mwaka gwa 2021 bwe yavaayo mu butongole najja n'ayimirira ku ntebe y'obupulezidenti bw'eggwanga Uganda ng'ayagala okubeera ng'ate atwala ekifo ekyo n'ebiruubirirwa n'ebigendererwa eby'okubeera ng'ate aleeta eddembe mu Bannayuganda oboolyawo abaali baweddemu hope nga bagamba nti nno enfuga gye bafugibwamu mu butuufu mu mitima gyabwe tebalina bumativu yadde nti olunaku olw'enkya Uganda enaabeera kye kimu. Akalulu ako kaalimu emivuyo mingi nnyo, babaka bangi nnyo abajjira mu kalulu ako, abamu nga bayitawo olwa kaadi eyali egabiddwa, abamu baavaayo ne bagiyita na wave nti eno wave ya Kyagulanyi oba NUP. Nga tutambulira ku ngombo eya People Power mwajjiramu ababaka ab'enjawulo, nga mababaka muno mwalimu oboolyawo n'abaali mu kibiina ekya NRM ekikulemberwa General Yoweri Kaguta tibuhabulwa nga ekiyamaani waakyo, era nga bwe baalabanga amaanyi gali eno abamu ku bo abaali baagudde mu NRM nga tebafunye kaadi bwe batyo bakrosinga ne bajja mu National Unity Platform giyite NUP mu budde obwo eyali etambulira ku ngombo ya People Power Our Power ng'era bwe gukyali na guno gwaka. Lwaki neetolodde n'ennombo gya bwentyo? Bobi Wine yavaayo n'agamba nti tulibalabira ku bikolwa byammwe oba tulibalabira ku bikolwa byabwe. Era olumu ne mukayimba kaakamu yavaayo n'ayimba nti buli bw'oyimirira ku mazima ogayimirirako bw'omu era tolindirira oba tosuubira muntu yenna kujja akuyambeko kulwanirira ekyo gwe kyolabanga kye kituufu oba bwe kyali badde okubeera nga kikolebwa. Ababaka Alan Ko ne Mohammed Owe Kawempe bateebwa ku bigambibwa okubeera nti nga tebannaba kubeera nga bateebwa waliwo olukiiko namutayika olwatula nga lunonno lwalimu abakungu ab'enjawulo ko n'abakulu okuva mu kibiina ekya National Unity Platform. Oluvannyuma lw'olunaku lumu nga ababaka bano baakateebwa, abantu babadde beemulugunya ku lwaki Bobi Wine tannaba kuvaayo kubeera ng'ate ateekayo obubaka bwonna bwonna obulaga nti nno ababaka be Mohammed Segirinya Kone Alan Sewanyana yabakubyeko eky'omulubaale. Nina ennaku n'ennyiike okugamba nti Bobi Wine avuddeyo neyesambajja ebigambo bino ng'agamba nti ye tannaba kubeera ng'akuba eky'omulubaale ku bubaka bano era tannabalabanako. Wabula obubaka bwafunyeeko agambiddwa ng'era bwe mulabye ateeka ku peji ye nti agambiddwa nti ababaka bano gye bali era bali ne famire. Ng'enkola y'ekibiina ekya National Unity Platform ng'omukulu Robert Kyagulanyi wayogedde
nti omuntu yenna bwaba abadde mu kkomera oba abadde mu buwambe obanga abadde ali mu ddwaliro, enteekateeka yonna ekolebwa nga yakavaayo butereevu mu ekyo ekifo gy'abadde najja nate n'amiitinga omukulu ono oba akakiiko akatwala ekibiina kya National Unity Platform. Bwe batyo ne bakola press conference okubeera nga ate balaga eggwanga biki ebitambula naddala ku bulamu bw'oyo omuntu. Robert Kyagulanyi Bobi Wine ngonono ye mukulembeze avuddeyo n'agamba nti ye tannaba kubeera nga ate alaba ku babaka bano ababiri era nga n'ebyo ebigambibwa nti yeenyigira oba yeetaba mu negotiation yonna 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 ne General Yoweri Kaguta Tibuhaburwa okulabika nti ababaka bano bateebwa oluvannyuma lw'omwaka ogumu n'ekitundu gwe babadde baakamala mu nkomyo nga babadde balwaliddeyo emirundi egiwerako era nga balaajanidde kkooti okubeera ng'ate ebawa akakalu babeere ng'ate bawere nnemba n'ebyo ebibavunaanwa nga bava bweru. Agamba nti ebintu bino tabimanyiiko era kyonna kyonna ekyayogeddwa wakati na waabo abagamba nti nno babadde ne negotiation ne mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa agamba nti ye tabitegeera era tabimanyiiko era byonna ebyakoleddwa ye nga ye agamba nti tebimukwatako era byonna ebinaava mu ebyo kubanga ayongeddeko n'agamba nti negotiation yonna yonna ng'olina ekintu ky'oyagala wabaawo ky'olina okubanga owaayo tamanyi ki kye bawaddeyo okulabika nti abantu bano baweebwa akakalu oba giyite bail okubeera ng'ate bawera ennemba n'ebyo ebibavunaanwa nga bava bweru. Njagala tujjukire mabegako nti ababaka bano bombi tebaali mu ggwanga ebiwandiiko na mutayika bwe byafuluma ebibakwata oba ebibalagira okugenda be reporting mu mikono gya bannamateeka byafuluma tebali mu ggwanga lya Uganda ng'omubaka Alan yali ku mirimu emitongole ng'agenda kubeera ng'ate agattaganya mu ggwanga erimu gye yali ku bya World Cup bye twalimu ate nga ye omubaka Segirinya Muhammadi yali mu ggwanga erya Bungereza gye yali nga wano bwe yali yakadda yaweebwa ekiwandiiko namutayika ekyali kimuyita agendeyo reporting era bw'atyo yakolanga amateeka bwe galagira n'akola omulimu ogwo n'agenda neye reporting wabula byajja bubi era batandikirawo okuwera ennemba bwe batyo yogayoga mpaka nga bamututte mu kkomera gye baakamala omwaka gumu n'ekitundu. Baterebwa olunaku lumu emabega. Okuddako ko ku kyembadde nkunnyonnyola ekiri mu bbaluwa oba mu kiwandiiko kifulumye olwaleero nga kiterebwa omukulu Robert Kyagulanyi ng'onono ye president w'ekibiina kya National Unity Platform agamba nti ye bino byonna byonna ebyogerwa ebyenteeseganya yabaddewo wakati wa General Yoweri Kaguta Tibuhaburwa n'abantu abayambyeko okujjayo ababaka bano tabimanyiiko era na byonna ebinaddirira tabimanyiiko tabitegeera kubanga na byonna bye baplaninze okubeera ng'ate bawaayo okulabika nti bafuna eddembe lyabwe tabimanyiiko era negotiation eno temukwatako. Njagala mujjukire ng'afundikira agambye nti newankubadde ababaka bano baterebwa question tegenda kuva ku mito gy'abana Uganda ani ddala eyatta abantu abe Masaka era ani yali emabega w'ebijambiya ebyali mu kitundu ekyo. Bannayuganda bannange yonna gye mutuwulirira njagala okubeera nga mbawo obubaka buno nga nfundikira General Yoweri Kaguta Tibuhaburwa ne gavumenti ye efuba nnyo okulabika nti bw'eba eyina ebirubirwa n'ebigendererwa byeyagala okubeera nga biyitawo etrayinga by all means ne bwe kiba kimini nga kutta bantu lukumi okulabika nti omuntu omu akoloba General Yoweri Kaguta Tibuhaburwa akikola. Waliwo amawulire agaali gayitiŋŋana emabega ku byali emabega w'okukwatibwa kw'ababaka bano nga kigambibwa nti baali baweebwa omukemba abalala nga bagamba nti baali baagala ku framinga Bobi Wine. Propaganda yali mungi oboolyawo nga bwe bagamba nti mu nkyamu mwe muve ngolokofu nti mwebyo ebyayogera mwandibanga mwe mwali ekituufu
obe chimu kwebio racha babaka bano bakwatibwa. But we shall not go into detail. Omulimu ogwaffe good enough ababaka bali bweru tukwegayiridde eyayambye ko bana babaka okuvaayo n'abaana baffe abalala abakyali makomera kola omulimu gwe gumu era nabo baveeyo bateebwe bafune eddembe lyabwe ery'obwebange. Bwe kibanga kimiininga kubeera ng'ate tuddamu kaweefube w'okubeera nga tupromotinga posti buli omwa atekeyo nti free gundi newankubadde tubikooye naye tetulina kuwanikira kweno point baganda baffe bonna balina okubeera nga bateebwa bafune obwenkanya bwe bagwanira. Well, ngenda kubeera nga nfundikirira wano program yange eyakadde kano abankumira olugabanyi ni byonna atakumira mpeera abampeera ebirungi natebikira obugulu bw'eggongolo temwerabira nti agali awamu ge galume ennyama. Divided we fall, united we stand. Omukama bankumire mubere bulungi tudingane nate mu video eddako mweraba.